kati no romanya nti katike kasera bano bayita ba Platinum Films Incorporated for God and My Country bibagino kupanga bakutusako awamu ni MK Video Center insibiko ibina Uganda. Platinum Films Incorporated bagina baba kutusako bulamba lamba atenge china Uganda cha fecha haka ungezi korwalero kichino chenyini tuina kurabi kangusubwa. Platinum Entertainment awamu ne Gladstone Films beba kutusako kamanya omzimu gwomu nyanya yesine metandika bajise kamanya omzimu gwomu nyanya yesine metandika echina Uganda cha fechoro waliru tuina kuleka angusubwa tosuwa mkuro manjidwa anga Mustafa Chibirige kurutimbe Mustafa Chibirige ateno mkumu amanyidwa nga Mutebi Abdul mudwa Allah na yekurutimbe talutu bindwa mwana atenga toina kosuwa Shafik Musisi yaja toina musuwa kakati atene tujitandise naba Gala Fiona na yekurutimbe bakafurubo na tekucha alika akwata Stanley Sentongo na ito inakumusuwa eno tujitandise omuzimu gwa kamanya yesine metandika oba kamanya omuzimu gwa munyanya Ivan Sekungu na ita lutumidwa mwana mwana tunaye enkoka ajikute mwa mulungi joweria yomata lutumidwa mwana mweno Sharifana Mutebi mwana tunaye mweno mwali tutandika kamanya omuzimu gwa munyanya Birungi Victoria na yekurutimbe erone kutusubwako MK Video Center ku Majestic Plaza tosubwa mkuru amanyidwa nga ziwadewo Center Boroti na yekurutimbe mpozi ne naba City Juliani echali kuntandikwa sala bakunyumirize ke kasera akatufu iranga achali buri sambia sambia ako tupelinga tandika wa mpola mpola kakati tujandikide tutandikide mukakunyu lukumi ruenda chinana mwesatu danyo emyaka jadda obudde bwakiro tuulire miranga waliwo mukuru gwe bali basitudde nga bamusitudde mu kanzu budde kiro naye nga abamutwala bali bakunguza mukunguze bwe batuuka ne batandikirawo okusima ekinnya mu Luganda kyoyinza okuyita entaana mukakunyu lukumi ruenda chinana mwesatu kakati wana kamanya otumanyi debanga oba amateeka ga kulemererwa katulabo baneta kaligena kulemererwa kamanya ja kakasa insiti tekwagala amateeka bagaba kulemererwa takatulija kulemererwa kati kamanya oba otegedde nti ense kulemereddwa na amateeka ga kulemereddwa katulabe kutaka pu bamuzika mulamu kamanya kamanya bamuzika mulamu entaana ye yasimibwa abantu babiri okuzika kwe kwakola ku bantu bantu basatu kamanya nebagenda maso nomuzika ekyalo kyali kyamwetamwa kamanya yali mubi yali mutemu amateeka gaali gamulemererwa gatya nga bagenda maso nokuzika kamanya nga mulamu Ladies and gentlemen, kamanya bamuzika mulamu bamusibye mimwa msajja akuyingiza etaka nga nawo olaba naye nga munyivu nnyo budde kiro eyo mukakunyu amateeka gaali galemererwa gatya kamanya ekyalo nekyesalirawo okuzika kamanya omulamba omulamu teke ekiro ku tooki efirimu eno etandika kamanya gwe baziika nga bagenda maaso n'okuziika kamanya n'okakasiza ddala nti kamanya tadduka mu ttaka ne balinyirirawo ddala bulungi nnyo teri yatunula na mabega kamanya nga ye bamumaliriza kakati egyo tubadde tubadde mu kakunyu myaka jadda nnyo mu lukumi ruenda chinana mwesatu kakati tudda mu juli abalamu biri kumi na munaana tudda mu kibuga eky'omulonde meya
Kampala Agradistan Ike Kasozi ye muwandiisi songa Ivan James Mbabali ye yateekateeka ku scripti scripti prompter tugenda maaso eno sinema etandise era nga saala bagikunyumirize Vision Extreme Studios bebakola ku graphics tuli mu 2018 era nga tuyingidde ekibuga ekibuga ekiringa ekirimu emizimu buli omu gyali alwana kuyingira Kampala omugasigasi Glaston Ike Kasozi ye mugasigasi w'olutimbe lwaffe olwaleero enetandise kamanya omuzimu gw'omunyanya Glaston Gladstone Ike Kasozi ye producer for Kuntiko kibuga kisirikirivu bulungi nyo mu 2018 erango itutandikide kizama nisuli sejemba ye yajikufurumiza nana ibotegere bya kibuga abana bakera buli omu mu ngeri yaiya buli omu akuba kumune mu ngeri yokuyiya kati onemirimu ejali badde ejakakulukumi mu bibiri engeri gyali nti yave bukiga kugenda maaso nakola Kampala emirimu gya kumi mu bibiri ajyetika bwomu kasabera nga ayina waayita buli omu mwasinziirira okuweereza eggwanga okulaba ng'afuna ekigulira magala eddiba kyekiri e Kampala Kampala kuyiiya kakati ng'obudde bwakiro mu Kampala omu mwennyini tulengera omwana w'obuwala wuno yeebase naye ng'aloota ng'ali mu kyalo aloota ekitali kibi kyakuloota naye oloosa eki aloota ng'ali mu kyalo kale wali yeebase ali Kampala niwe naloota ali mu kyalo olwatuuka wano ekiroto nekyentiisa ekiroto ekyentiisa aya nazaako nazaako oyinza okubayanira mu kiroto ogenda okuzukuka ng'okooye nga wenna otuyanye nga wenna otuyanye kigina emisinde gyadduka gino bwagwa biki bino ebiro ebigoba omwana ow'obuwala kino kinaaba kiroto kikaaki kino kigenda kuba kiroto kikaaki nazaako naye nga kalira ne bwadduka atya tugenda okulengera okulengera bamulanga ne bamuwalula etandise ekina Uganda kyaffe ekyolwaleero kamanya omuzimu gwa munyanya ye sinema etandika kakati oluusi ebirooto bino bibaako engeri gyebigenda maaso n'okutulaga ebimu ebyenjawulo kakati mu tawuni omu mwennyini yetusanga abaana ab'obuwala baabano tujukira luvanyuma mu butufu okulya kasimu nodi azize ndi kubunkeke nonya restaurant gyoŋŋambye kakati naawe nkyakubira simu nojyanga otyanga wane wali ab'emikwano kyoka mwana gwo nkanze n'okunkanga okubya akasimu obadde oludde okkakuba nentya n'okutya kati naawe nikyakubira akasimu mazima ddala naawe n'otya mbadde manyi oyina kusalako musasi ekyo nakyo kibaako obuzibu kati abalagirira okubakubira amasimu abadde alagirira balagirire naye nga badde tebamanyiiwo onagamba tunoonyeze ntudde eno ntudde eri naye nga mazima ddala siraba restaurant mpya kati komwe kamutuleteko wano out nedda tetabagamba Benita tuwagamba banno nti nno ki mubadde temumanyi nti nno twafunayo akafa akalala era wano we mutudde ye bizinensi yaffe mu restaurant eno layira bakampala babes abamu bayiiya era nga tugenda okulengera bano abaana ab'oluganda bataddewo ka bizinensi bakoze ka restaurant
Bani ngina kule tebi saje biru njibi genda gunyo elano vijia kuhuli la Kasa mtu gani enti wanuwe wa mwe Bana ulichinyo chonange na chile eteno Na hena ulijombi kugamba Na hena ulijombi gamba Atu wala mulina hawe chokama ulijomba neto chimanyi Kale tu ino gunyo elanga wano Ono nasi tule mpambwe yulu singo singo Awana abobu wala basire kwini Nye mulimu wa wakoze business Ilanga wakoze ka restaurant kabwe Kale na ita Magazi gata Ainami kwa noji jamanyi Ejita famu kulia sente Kati jejimuku ya ita Amina wakacholo Ayongeze kwa kudala liye sente Kubanga jiri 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 mirija sente nyo Mbulana hii Kalia utageji atako Kwa kwa Newe mtu mkide Tupa demo usonga watu mkwe Katinga ama gamba newe mtu mkide Walue usonga ze tupade tuwe mulugu nyamu Iranga siza amanyi butonotono Tino ukumanya gana Gabo umanyi tino mcharo Tuole kera Christmas Tulino ukumanya gana Tana yengecho cha amanyi Yesuzi Suza agaba ino ukumanya gana Jenny Kati mugenda di Bane mugenda mcharo Nemba dendoza Kakati chemba densa ba Mwani tusigalide kwa no Nti mamba mtusigaliza yako mbusiness Kumange bisela bia Christmas Dina kogama na sigaroba na ngembeireko Nzowe swaga, siya Muna imu nsigalireko wa nukubango lueso Kasele kwa Christmas kwa Kasele kwa Christmas vitu use Atemi na ibifobi ya febitu na nyumbisele vyo Bakasuma babiraba Bakasuma babanji, umuana geno sigaroba ya kupata sumula kumarako Susa nimera, mchulekezo Nyena we Susa nsoko labiko Leba figa joreka Leba figa joreka mchalo gena kutuwa la yochi Oino kutuwa levi ya kabi na we tuwa la muligwe ya Tabanubano Kumwone ono yase oso gana Kono kena badenge ndoleka Mune benita hii ya ganye dago Kena badenja gano kureka wano Na ye na gana Mutu singalireko wano Tino kumanya gana mcharo Tuala mulina inino genda nino kuraga kubyecha aleyo Bisoke bigwe mbika marusu Nini akona mbu Faka loteke bintu bino biteke muruwali Bino to biteka muruwali Mani Ate mkumanya gana Eri tugenda mkumanya gana Tugenda mikoro niti tugenda kunganya bantu Aba gendo kubayo bonabo nababi Baruganda Aba kuni mikwano ni nganjani Nafunga mbenye wafe mshalo Tugenda wafe Tuliba wa mtu Baruganda Kakati mtu leka mazima da Bulijo mtu gamba mtu wafu kwa Baruganda Kakati uru Ba mtu kogenda mshalo Ne mtu era vila Mbabi Rihanna Mugenda siga Echo bambi chiganye Zeno gena mchalo nino kuraga watu Nesimolo na imukao Yono figo ujirekela wadela mchalo Vona wana abotu techidala Chicho abotu te mchalo Babebi sinamwe mchiveke echo musaga Nibaruganda cho gamba mwafuka baruguru wafe Dinda kumuka itu libaruganda Mwafuka baruguru wafe mwe Katotu ya kasa baruguru wafe Mze sisigara Ejo chikafuwe Mwani achamu tusimbula di Mwama tusimbula di Kati atali na wachika ya soso kuhuza Basimbula di Chugume Tulino gena mcharu tuino kuyugumia Abasaja baino kuyika amarusu Kufiteka ukubango liyo umana Niba naika kachani kwe tugendo ukuleka Ubakati mwemuganye Umana jia kubamu nafaba Ntumababa anji mbisera vya Christmas Ukujako nga mga mantitu galeo Obutakola rose Zia eri tugenda waka Ate mboma nyinze mwembe Wetuba tubale sewo Mbulichimu chitambula bulunji Kati suza agamantu wetuba tubale sewo Nkaka sanga mbulichimu chitambula bulunji nyo Elane mwemba mazayo na kuchi Kwegama amba sera likidira Mwana Suzi za sisi gara Nenye mkwano gwange Nenye mbula batuli wanava na tuliba tuliba Mkwano tuafuga na baruganda Waluo Benita Tulekawo yomwana Waluo Jenny, waluo Suzi Wenyamba Waluo mwana akoleche Akasinche keshika zena wana Katinanyi ni swaga Agamba inayo mkwano gwe Elaye mkwano gwe Bwanava asigade
kijja kuba kikola ate n'oliranga we nkutwala we nkolaki omutwali ajja kusigala ajja kola bulungi namwe naye naffe temutuleka naffe twagalugendo kankanya ku byalo onesiga naye oli omwana olinga we tukwatagana wana abana ajja kola gezaako anakola tujja kudaki gumulete nawe oyo asigale ngenze gabo nesiga n'oli ni mwesiga nga wetuli abana ne tuwesigangana nange bwe mwesiga tujja kudanga kikubye no kikuba temutuleka ffe nga bajja balimira ku lugendo olw'ekyalo olw'okumanyagana ku zaidi emu oba endala naye ng'ekibatwala maswaga era ono n'ayimuka n'asooka n'alagawo ne ku figa gy'alinawawo n'aggalawo azini ku mukonkono we koyita manju egenda maaso saala bakunyumirize eno etandika kale nga balemerako era okulemerako kyali kitegeeza nti bonna bonna abana balina okgenda ababiri ba mukwano ababiri ba luganda era munaye nga bagikwatirawo mpeerero kalero gala yazaiyo nga bajja bakwata ekyalo nga bajja bakwata esakala gawe omanyi takisi ebaako weekoma kakati ate bano bamuddugala jaketi munyego gamatu ne babongerayo takisi ebaako weekoma baboda ne batandikiraawo mugamba muti abaana baboda Kampala Babes The Sire Queens nga bayingira ekyalo gwaya basi baze bana ery'okumanyagana okw'abooluganda ababiri era baleeteddeko n'ab'emikwano babiri okukola peya ey'abantu abana kale oba okuweza ennamba ey'abantu abana eno etandise ate nga nagambako nti tokuba mu kopi mu kinnayuganda bw'oba okikola okikolera mu kumenya mateeka era eba naakugwako kiba kibi nnyo genda ku MK Video Center ku Majestic Plaza elevo ya kutaano edduuka lya munaana osobole ogenda maaso n'okufuna sineema eno ogisubule osobole kopi zonna zonna nga ziba ozaagala ogenda ozitunde bwe ziggwawo ddayo osobole endala tokubamu tukwegayiridde tokubamu kopi era nga ky'ova olaba nti sineema ey'ekinnayuganda eri mu mateeka erina okubeerako bandirol erina okubeerako bandirol kati gweyo yona yona ne gy'ogisinkanyidde nga tolinaako bandirol ne bakwata nayo munange ojja kukifuwa ng'okiza munda mzeyi katono waliwo ku kyalo zireeta Ivan Ssenkungu ageeka mzeyi gyewale ali wano akuba amayinja zeyi gyewale anti kojja badde atugambye otuweko ku kinu ndowooza ewammwe kyekibuuza osanga omuntu mukyalo eyo naye nga si wangu tayambukikako musooke mutuule wali bwe munaazuula ekiinokola munambuulira kye mukimye ono ye tayambukirwako yali mulunzi mulungi ebibaata embuzi mzeyi nga aluuda n'abava nako wama nakire yangu yamayinja wano ne banaazuula ekibaleese kati tugenda kukola tutya muli mutya yetuli kati babala mubuuza ne balyoka bajjukira ekibaleese kati babala omubuuza kati mzeyi nga wembadde gambye nti kojja tutumye ekinu ekinu bwe bakutuma ewooyo topakuka n'omusekuzo ebibaata kumba abalabye batuma kinu balingiriza ebirala mpozi nakyo ekinu kirudda wali eri mu ddiiro muzibu basonga kumbaata ze abalaba gwe gyeyagenda okijjayo sigambye gwe
Sigambye gwe. Gwe bakitumye aba kijjayo. Ono nayingira. Musajja muzibu. Eh, ne bata. Nzei. Napa akolumo tubanga ku milimu. Napo tubanga ku milimu akolumo. Nje tukoleleko. Ademe mwagala okola. Ata olinga nga kudala mzeyi. Kuba gwe mulimu. Mzeyi mbifunye. Mzeyi wama mbifunye. Tomukwasa chinu uchango oyo. Tomukwasa chinu uchange. Deta. Ate gwe nagamba okujjana nga bakutumye tojanga na mwana oyo. Nanzibira fede. Yabe embata yange. Fena amubya mumazeewo obutunda. Embata jiyaba. Jiyaba okosajo yajikomezawo. Eh? Ivan Senkungu. Bowazi. Mubi muzibu. Nemza indoza chena. Nakula chiku. Watazi wabba waziza. Mzee, siwa urunji. Kale mzee, siwa urunji. Dina. Gwe wado ngamba mberenga. Siwa bubi. Ha? Na gabi ugula bila danula bila dalo ugunto ugulu musajja oliwuwe waka wenewe nowe gira gira osonga mubata ze jewabi okosajjo tonajiza ata kimanyi bulungi gwajibye musajja ayinza notumirawo ekinu bantu babeera mu byaleyo naye nga ssebo si muwangu era nga tayambukikako kakati tutakubee Kampala. Wanowe waka webaze. Wanowe waka webaze. Kwekuli abo mukwana ababi ya werekede ku mikwano gyabwe. Eranga mikwano gyabwe gye bawerekede jo gya Luganda. Bali nayo kumanyagana. Obudde wakunaba maso. Obudde wakunaba maso. Kabagenda maso n'okunaba maso. Na eranga ne nyindo. Obo ino jinabira mwe mama. Wanji mama mama wakozu kuse wasu zote ano mama mulungi wakile amin ye mulungi Joweri ya mama Susan obweda mchiba se Susan chukanga bana mebake dedo gino kuli mama laru mga chabo onona chibuga chabo onona katezi vazile tasenga nama gala Fiona. Siwela nesenga. Temunebuzisa. Siwela nesenga. Hapo damu cheba se gwe nemanyira. Gwe nemanyira. Siwela nesenga. Nyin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 
Gwe chibirango. Gwe chibirango. Chibirango. Ngamba chibirango. Ikabana bubunu bagambe baje tugende tukole emikoro obudde buyise. Mwanguwe bagambe baje tugende tukole emikoro. Obudde buyise okumanyagana basoka kulima bijja. Ne babaka emikoro gye bakola ne mugenda maso n'okumanyagana. Mama kwe bakakona bacho. Pana yoko kwe bakachika acho kwa. Abagenyi musigale mwababiri mujje tugende tuli. Abagenyi basigale ababiri baje tugende mu bijja. Kubanga naye baye emikoro. Mwanguwe kakati kuchalwe baye family. Naye nga famire si yabo wangu kagamba tayambukikako. Eriyo famire gyoyinza osanga ku kyalo nga beba yasitudde kuyomba. Baba n'ekikopo kya district mu ky'okuyomba. Kati abaali bakeddedde okulima amalaalo babano. Naye ng'eriyo kojja asimbula kiboka ya bus eno famire yino. Bano bo bakeddedda. Ye mukuru Kibirige Mustafa kojja kojja katabalo center boro tiolaba na yali mango dawo ye mwana rubimbi runene pane mweyongere he ne rubimbi munda kadde runene nyo eh sikambe gomare ba makoja kosera wana muddo sebo yagala kenda kukula go yagala kuingira mu board yenu center boro ti walogo bakubye dana yali wali akabanga gaso unakula omulide limeri yo noma leyo tukubwala lumu aka seta boyo tia wada gude mawalo koja yoyo atasirika ya wadechi yoyo koja atasirika ya wadechi akabanga limoru viri
akabanga alika abasaponsa linga gweno hee tukabiri nga aliko omuvujirizi yana marama huna murachi mungu yoko ngela nkubali guo kaba yaba na koja mtu kuilachi kuba koja kuba kuba nengela senta boloti koja obo mwako tobu marande tomu mwako gena mulina awe ulilo ukuli mamalalo ukuli wani koja kuba mkumo gala e kino kika enu family kika kwenye fundi kilo mungu nga ita Faruku kwenye munu mfeko katine zile tasenga naba gala Fiona family yino eriyo family ne temuli temuli mungu manjigila mtoke fano gende kule shirika ko sengaze kati yeshejo ne chini nyamgia kwate nkumbi chemo mulabe Mwulile Sange kaze mchukutene kumbi chirime Akaba ngali komu fujirizi Uyo Senga Akaba ngali kubongela kubatule ya sora Tine Tino Echikata wali kwa manyugira mtoke kana kabuwala na yena kosebo nebali ma nosebo na uba chigudeko bebali ma na uba chigudeko gabi ya inzo sanga yo family nga bebaya luanye kucharo nero sizo nazo nazijitia bebaya situnde kuyomba echaro chona chimala siri kakati wewa sanga yo family bebanga ya bienga situnde mubi kucharo na kaguwa kemuke kenga toba kaba kunae kendo sikonde kere mulia ringanga mwoke wede mwa mafuta nawe nawe muna mveko senta boloti koja mpuru kusaka nukase mpuru kusanze nkayuze nawe senta boloti okanga kango inacho yinzo kola vaku malaru kujale muna mveko katina cho samwe nkaba gendeka nabi gendeka njula nuko ongeda sija nuka kuba sagada nzabo tumbaleta nganga tuli mamalalo tebajanga wenkole laba baina ekitigibwe bacho kati seta bolo timugezi koja bongere ko mugo guliku bade gusese bosi aha luso ya kidemye soko oyo mwenyini ajikulete de koja bali mamalalo bamale bagende bakole mikolo kati senga yali wali eri alinga nampala bibiru wa kalima wendo 95 ngwa kona ko genda kuba bakusindi sana to ina de chokoze seta bolo tebedo kanga kanga abantu tugenda kuruhana bakusindi seto ina chokoze olinya wagonda nga nawo dawa wama kakacho ya soro kuyingira mweyo bodi bodi chaya ya chitundu deka ajiete ya chitundu ya kujalo wa chito mumpa ni mkwa atako mchibagaro wenti ya gara kwele mwati nikira unokula kwa mwati uyota ina kwa inza guba yao ya govani na awe kakati ato chibina angu na lete je edara chibina angu azene je edala okuli ya wavu deka mpare ni gubavu fumule migu ni mwanyina ata na ako mawo seka yeba ke kwenye mkona yu ave chibuga kwa kwenye mkona yu ave chibuga dabano bana ave chibuga baka jia tuwake didi saa kumina bilibaja sawa nya kwenye mkona siyala nakoja gimi wewe
Kwate nkumbi mangu Ye kano ka senta boloti Kati senta boloti akula kana yano nkoja Ela koja ya akula kuchoko waneliza Senta boloti ya pika pika Alinge gala mkoto Alinge akuru kukula Alinge wame kukule ukuba Saba kabi nako mau Mukabi we saza Natandi kukulo ye mukabi wa saza Kino che senta bolo tolinya wagonda nga nago kanga bantu Najja aliko bodi tata yezi wadeo original names Bali na family nzibu tekuliko mwangu Tewali anyigirwa mutoke mu family eno Kakati Kukura nawe Gawagenda maso nuku Nebe bali mando sebo na wabala vye nako Balinga abazo kore renu urutano Kina weyongere nikele kendo kore kore Buli omuwe yepi ma Ngumi nebadenu nebakore chi Kegamba na wafume njini mebali ma Baki lizante na wabala zara Kini wasa Kwa kunda mamuko Neko njyo Kujo na mito wazi Kune lime Okulimanga kugenda maso naye kojja naye wa aho tubogolira nyo naye tuli bantu bakulu tuli ndi kano va ku senta bolote kojja tabakiriza gwe olaba bwokubya mu alo senta bolote na ruba va ku munno Gana maralo gali mikaboy Tewali gwa nyigira mutoke Gwe senta bolo tifayu kufaku muno Bamu gabana Senta bolo tifamu gabana Na asoka abuka abuka ngeen kajalu jana dema vega Asoka na afu na mstepu biri na dema vega Nula we kidako Bali na malalo ekijja kyali kinene Naye nga benyini abagenda maso n'okukuula amalalo oba okulima amalalo Bonna bafu ba mitwe Eno famire tewaliwo mwana anyigirwa mutoke Ye njula Sugar Gala Galamiza Mboko Chingangara Tesumara Chingangara Ngechi sampo salingi kumbavu Kuba Katinkaba webe ino chuka Wajabu kumachinja Wajabu kumachinja Ogeza Salama inja gamalaro Wama vae Jangoli menu Msaje ba mkubi mboko na impale yulise yulise Kojani kusaidiyo kuba Ulila seta boloti Kojani kusaidiyo kuba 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 Ne mwasama Ulaye funjolie chumbuka Kona wano Ne tomanyira fukironi me Kaka koja Aleta anorugezi Gwemunira Aline kaba ziri nganga mtu walu katina aleta yendala Kati alesa ya korola Eyo nkaba Gwemuli mkweje Bwale oyo wajiti maa Kati walu waka ngangara Ika Ila ni wakaleta Eno no family Kakati katonda kuyamba noji wa samu Kobu wa samu oti Nawe numanya Owano funa mwobu zibu katini nyo
mwanyoko na afumbirwa ayo abantu banatera okumalira bagabe bategeka obujiko jangu wanayo tofuka mira kumadala kumalalo alinenka abanga mutwaru kuba kuba ye center bullet koja kuba banake katika galamira okabire dala amakhupe koja aboneza kiza akusala za kiza de Sikira kuna mwiko la cheka tine mwiko ba mkuma jako na chejo Okaba uti ulina kune ruziba Okaba angali mwiko processing kumbavu Bawazi na alitu mwiko kutegera Na ya center bolt kasajia kwa kalinya wa gonda kwe Kalinganga kalinya kumufani songa waka kaza ale Na abe Kampala ni bibatama Kubanga abasinga bamuvuma ulira omukabi. Tokabirira. Nanga njagala kumanya. Sirika ko. Tukamba. Sokeyo maroko. Yeswa. Obiraba. Gwe Yeswa, oirabye. Kojja abana bamugamba kojja robe twagala okubuza. Koye nti maroko kulima. Imirira. Ono nabuza Yeswa kirabye. Echi Nyegwe katonda kana kukwasa ko mikono jange jine Nga kukwasa ko mikono ebinze nwana ni half person na we Oli half person nga na udawo Buli ali mu family eno muzibu Kati oli enkumbi na ajetika Ivan Senkungu na avao Mkwe na yoku ya toko Nze koye na yogo kowa kulya ngato kukowa kwo. Bana kanya. Kanya kwa. Kanya kwa. Na enja kuva mu kusale kwo kwo kuguru kwo kwo weto uko. Nze nabeso nyedda nimeno. Yangu ni naka maku. Susan. Kali akasaka. Wama mukasaka kali. Kali kolengera. Lwaki tetukalima. Ulira. Kali akasaka kali. Sika kamanya. Wama mwebazika kamanya. Awula kubuka muganda wange. Ebintu ebyo mpulira biwuli. Muganda wange wamaze mpulira biwulire. Ulira firimu olwetandise. Nawe. Nawe leka. Senze nimbanga manyini nkubuuza. Kambuza omulabe wange. Leka mbuzeyo mulabe. Yeswa. Yangu. Chichi. Usanze wanonga. Wama usanze wanonga. Ninache nebuza. Kalimu kasaka kalio karaba. Kulingirako. Kalingi. Karabi. Bazika kamanya. Wama mbazika kamanya. Katatezu story mnyeru wazijiwa. Katatezu usijiwa story. Mani mamu. Wabadeuka meeting. Manyechino wabadeuka meeting. Akaba kuru. Nebuza chimu. Kadine nebuza guatali mkuru muto. Obuza achi. Uchimiyochi. Wabadeo chimiyochi mu meeting. Olaba lugambo ye. Ninache na uli lako wa ma. Mamuli mumbozi. Mamuli mumbozi. Ha? Mamuli mumbozi. Mamuli mumbozi. Jona wada ilaji. Kwa jona wada inachambuza Bowazi. Nkoma u. Ha madema nyinti kandete mboko. Mukamanya. Tiyava wano. Amalache na uli lako ngabaga mukamanya. Tiyali wa wano. Wama. Mbu yali munyanya. Mbu wama kamanya yali munyanya. Ngana ye wama nye vye chito. Kumbe.
Yali mwana. Yali mbuyali. Mbuyali mwenyanya. Ate mbu nuwama baamuzika mulahamba. Mitani baamuzike. Na embu mkasakao. Chitabike baamuzika. Mbuyafa. Ebintu. Yafa nabiyo. Katiche nebuza. Baga mba yali msajja mtimu. Yaba ya. Nga msao muganda. Ebintu bweyafa baamuzika nabiyo. Oba. Zengamba. Tuandigeze netubuza kubakulu. Kumanga biba tusingako. Ulida. Nwache abakulu tetubabuzi zako. Kumanga biba tusingako. Mga jagambi. Nyandi banga kufu. Olaba sase susa ni jagambi chechitufu. Ulida. Na hitu babuwe. Na hitu batandike tutia. Nga kuma tuwekala kase na iwa nwari ugue tutia witu batu atandise. Meetingi. Wetu ni magano kutetukali. Kumanga gana malalu itulimano. Tiba tukiriza kutuke ili kulima malalu galiru wachi. Temugenda yote mugenda mudeni. Ilaba mabe tuba ne mwaka gulitwa ali tuli mani bantu kwa matemugenda yote mugenda yo. Mukomewo. Katinga basi nikayo katwe wungu. Gwo tankuru olutalo. Ona kubye nyo. Gwo ona kubye nyo lo chakaba. Nakubye nyo gwa chakaba. Onyizi. Gwe akakasaka toli ma jayo ne nkumbi jajajajayo. Gume waliwo meeting yemaze okusalawo. Okugulawo olutalo kukasaka ako. Kibata lima. Lima. Ono na kwa tablo nje nkumbi. Yecheswa mularumu zibu. Nego mlinyo wa gonda koja wa tulimu vya. Nego mlinyo wa gonda lekatubuza na we. Luachi kojata tukiriza kulima au nganoma kugwende ya tugano kulima au. Wali wochi. Luachi temutubuli la bidi mchika. Fata tulima achika. Mwani mkwari lida kwa kwenye. Ni majibali wakulima wala miya mtaniso kwari lida kasaka. Nangake mkuro mudo. Mungu za kiheri wali ya mudo. Awana bata andise. Muyite nga mkumanu we mchite mkona kukasaka. Mchidamu temkona kukasaka. Vija. Koja. Halimuka. Okako onako kivi yako. Tuwaka. Tuwaka na kumanya akasaka mulimuchi. Fibi muyine tandise. Tuwaga na kumanya na feturi bachika. Chichiche mwaga lo kumanya. Tumena kusawa yo chichinya chemuwa zambu tukinachi. Katie chichinya chemuwa zambu na sumai tatirima yo. Mata batuwe. Ngenda guwe. Koja mwana teze we mata muso mochi tengene njaka ya angebobe kumye. Cheswa. Cheswa. Cheswa koja ali amasika yo. Chesa nagwa. Nagwira koja okuguru. Koja na yuo msayi. Kumbe kamanya mukutema wali kamanya na vayo kishina bowazi anoni ningala byo omuntu kamanya te bamusumurude dekale to tusirwalirako pozo va kulima bijja bya bajjajabo okay kati bola ba tugende bya bademulamu baneze kwenda bya bademulamu tugende omanya abana mukulete fujjo naagenda nalima akasaka awagambi bwokubanti waliwe ekinya awazikibwa kamanya ndyaleso obuzibu asumuludde omuzimu gw'omunyanya movie katiba Kampala babesi baba no omumani bwali ma ngabamala ngabuli jo buli chikachi bano kumanyagana chibano kulima amalalo ebijja njaga zireyo tudde tukole twina loni ha ogambe ya chichi wabawo ni mikole milalala ejikolebwa kakati ya jimu kumikoro nga jigenze jie ilaira ilanga jinga ijiwede chiganda chapa chakuma basite babes bagamba today Kampala kwa tino gina maso nukura kwa mani tulinaro nizi tulimubulago wali echi indi echo choka choka chiba nyange chigendu vamu dunia ni gusoko obiveke ibi mchuma intino chidiki brother chafe chako gunde wabulo yochane anko wabulo yochamwana gulabo yochane anko anko na emwe njini njini wa mule saati divi dempale wa mwala tanda linga andi ya koja ya visi sana umu mwonde mpale sebo na jambo sima yomu wala tanda linga andi ya embo ya gali ya mwali kakakabtu wati ankara njiza familia ya faba ntubo nabona baba deo balu wano basura wa mu henge mikoro jiringa nge jawe de ilanga bandi beranga abali no kuda yes ekibuga na henga bale sobu zibu becha akala njiza nebali maa kasaka akata alina kulimua
Era twalingiddeko nga waliwo omuzimu ogulabika ng'ogwagaganuse ne gweganula kale ne gubeera gaganudi kyasunza ogunyumye yalutazita kyokka yalabye abaana balina waka nga bajja kyokka amakyo gamba kitufu kojja yalemedde ku ngalo bwambuuza tanta bwambuuza tanta abaana abajja waka bajja mulindeko Suzani aina kya nze kojja nze nkonkona mungu wakwana kumbe kojja bwe butuuka ekiro ng'agenda anywa ku namaalwa ng'asiba amagengere mutamivu tabagambwa yategedde bulungi nnyo ebyakabi we bisana Suzana omwana ono Suzana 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 kale oba bebase okugulu kwa kojja n'okwalwalidde eddala okuva emisana kyokka balabinga nga abeebase naye ngaate mpulira abalowoozi baloota mawogana bamusirise kale kumbe buwulira bwebu n'amanya nti kojja talina buzibu bwonna bwebu n'amanya ngagamba ono Suzana owange nze bayitidde akaberenge ndese kuguna omwenge ku kaberenge mu kibuga munyazibiya kakati oba muzirize sirina musango temunenya ndi kojja kanywa kokka kojja tayagala kubeera kanywa kokka ayagala anywe n'abantu kati kojja ate yafuuse mulinnya wa gonda bamuganye naye katonda kyeyateeka mumwenge omwo nakyo kintu kikulu nnyo gusooka ne gukwata omuntu ne gumufuula mavu nnyo n'atandika osekaaseka bino omugenzi Pawulo bye yagamba nti tegukulinda kulingira kidaala nga gw'okolola muli butoola ze kagende nebake ku kyalo kuno waliwo gye batunda omwenge gwe bayita kaberenge katonda bwakuwa nobeera nga katabaalo oba omaze kakati ate oba oyina naguki enzi oba ogimaze kumbe munda bwalimu era nga bwalimu muwulira kojja yayidde abulako majaani ku byana bino ebyoluwala ebyaze ne bawalabe bale temugenda kunywa kaberenge kojja abadde abaleetedde akaberenge olaba kye nagambye gwe wakubye kojja nodda ne mukati olaba omutamivu tabagambwa wadde atamidde era abadde ajjukira atulagiddeko ddala nti ali ku ggwe kaakati obudde obw'ekiro omanyi ku kyalo waba abavubuka ng'alina kusooka beerabeerako eyo mu kasenta asooka zubba azubbamu kaakati yekyeswa omuzibu muvubuka wanji jaja ovaawo essaawa zino nva mu katawuni jangu nompeekeko wanji jangu ompeekeko jangu ompeekeko agenda okutemya akakade kamuli ku mugongo basumuludde ebizibu ayaya kumbe kamuli mabega ava mukata yakuba omulanga balese ebizibu basumuludde emisambwa n'emizimu n'amayembere buli kimu kyonna kyonna omuzimu gakamanya omunyanya bagusumuludde kati ku baana bano kuliko afuna ekiroto n'alota nga waliwo ekize nekiryoka gwe alo omwana ono yafuna ekiroto era ng'akyali Kampala ekiroto kino
kigena maso no kumugubirira kachigamba kisobwaamo sorry chibebi chirota echiroto echenja uru Mbude wake deda Sipe tugende tunave Chokupuna Chitufu wake deda tugende tunave Mikoro joja wede Na ye mikoro mkujimara Ngaba asumuru de vienja uro Ngaba line vintu viva asumuru de Umsaja kamanya vamo zika murukumi ruenda Kinana mwesatu Banu mbili kumi na mnana Bale ita amanyi nifubuka Balabikanga balese bizibu era balabika omuzimu gwa kamanya omunyanya bakusumurudde te bamanyi firimu egenda maso emikolo bagikoze era buli kimu kyawedde naye nga balinga abalina bye basumurudde ate okudda ku kibuga Mwena thaka la teka tibintu na bebi ndisa wale kawali Siga matikali na wadenko ye na yaka kadena karabi yenga kambu kila wanujo ekiro wanekiro Katini no kuitane misana maroka buza kwa kakati Kabato Agendo kudanga wali wachibaku Na yepika Bideko wanini Wama ino kakade kuda bideko wanu Sina laba kwa wanu kumukade Mze sina laba kwa wanu kumukade ye na Ii Kate katiguo kule chao Zomoneka Kale mbade na jenda gane katenga tu zange nezi kutu kwa katenga tu wezi kutu sene wala wagenda zintu ngiri Echo mbade ni uunyiza Echo mana mbade nje uunyiza Teli ya mbunja kwenkana Era chetu futuli wako nukunu kuchauli tetuli nako mtu wa kwenkana burunji Yecheswa Ulaba mkwale ni neunya Ulaba wana kuraye ni neunya nga tebuli mazalimu wako nubunana wabula wadaye Wako wako mkoye na tenchano Kakati tokoye Onamurumiridwa nako Nena we no yimirira kati anti munayenga totebanaziza Obulungi bwe passport ya kutula ko wano nga lwaki okowa Nalera Mwana Napowa Ndabya abalungi Ekitufu ndabya abalungi naye gwe sikulabangako Mbadde sikulabangako Mbadde sikulabangako Awe chibuga bulijo vele teka Na ya teguli walala Chibabi ogira Chibabi ogira Gulio Katigulio mtio eri gulio eri eri Wama mtiche ogwa Oguluwa Kuomba adesa kakade guno muzimu Gumusese eri yotamanyi Ageno kudamo kuchusa maso Nga gwaleze kuchu Haya basi Na mama nyoga kakade Kaina dento formula Bale sebizivu Okale mikoro situganyi bako ze mikoro Ninga tebayo nonye nyo Kieswa Tonumia Tonumia mnange Katienkera Suzi Suzi Wawano uya akumi Spartacus Uyo Spartacus wawano taga Sibiche na awi Spartacus sibiche na awi Ewe Ewa wani wano Ewe Ulaba wani waka Uwefula katala buli ya jia gala kumanyira uwe Ulaba wana wakabu uwefula katala mana buli ya maya gala kusita makugwe Manyiri wawo Kati wanatuma ina tu manyiri Manjira kwe Nga kwanya kumanyira sebo Kume senga uliti Senangu mbade sigamba Mze senga mbade sigamba gwe Mze ucho sinikabi jeneba na mumbo lachi mwagalo kumanyira Cheswa Ha Cheswa Cheswa Ani akumanyira Kumbo no kojava mkubi ya chigotana wana kuone Na chikuru kojana ywolino buzibu wolino Yingira nyo mbita kwata kochofola bo yingira mubia zitaliko Ani akumanyira Ani akumanyira gwe Bas Katinezide tabo wazi Mwazi kakumirizi Eno famire Eno Cheswa kasonga mkojao Wena msonga mwana akulachi Mwelachi mfuma mune mwe Ate gokolechi Na kuhu nyumbu zane zita kwa Kumachewa kula muyumba Na bando kojia Si mubuki rano Temugena tumanyirira wano Ula kumachitamu ya fa Yabale kaba gami tandika kutumanyirira mleo kumitandiko Cheswa Kojia chocho gede Senga
Senga, oyinza okulinyisa obusungu ne bugenda ku 9:00 guno agenda okutuuka ku 9:00 nga waliwo gwenvunga. Mutulumye emitwe. Naye banamwe mutulumye emitwe. Kiki no kiki kyo. Ate gwe kojja Uliza bulungi ebigambo byo byangu kama buto. Owulira bulungi. Ulira. Uliza ebigambo byangu owulira. Ulira kiri mu family. Temuli mu mutona mukuru. Tuchimanyi twagenda eri manga ngewa. Ozata tuchimanyi twagenda eri manga wachi wansi no tunde taka. Eh? Ozata tusirika mushita tubitage. Kajifune bulungi gwe mukuru. Gwe mukuru sokoleke watunda chichi. Watunda chichi. Echo mbadde si chimanyi komando wakabadde ta chimanyi keswa. Chida bikabino bwana butamira bono bunu. Tabasa tegeera. Alapole wakabuya komunda munde. Asika na sirisi kwa keswa. Igwe. Gwe keswa ogera kolachi. Ogera kolachi. Era lakola bi wali wabagenyi. No kuguru kuno te kunaba kumpamuwa zinewa kunampamuwa zi. Keswa nja kuvurunga. Inja kuvurunga keswa ofurungani. Amuchimye. Keswa amuchimye. Keswa agala kuba kojao. Keswa. Ate koja neite yemanyi. Keswa kwa. Keswa we chigo cho kubyo kojao. Keswa. Ulire chiri kufamire eno famire. Famire. Chikale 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 chikale. Chikale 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 chikale. Yako senga batu za ilamwe papali. Chita wonga tanafa. Rachite tuza ilamu papali. Elanze na aliva denka wa na aliva de papali saja. Na aliva de papali saja. Ate kwa koja sirika nyinzo kuzako. Aka kaguruke wa sigazaka. Nyinzo kagira nako. Katinezile tamlu njige weri ya ye mama. Tetua gala. Tumanyi. Tumanyi ila wana. Tuaziza guachi. Tuaziza guachi cho. Chino, twaziza achi. Halo. Eno famiro jime ramu ina kubango ni matabufu. Kati mwaga, mwaga wichi. Mwaga wichi. Kumbavu. Bwana mwana family. Olaba kina Uganda era nga bagiyita kamanya omuzimu gw'omunyanya ekitusibwako MK Video Center wali ku Majestic Plaza leve yokutano eduke eryo namba 8 olaba kubide ku 0 5 10 10 5 songa gwo musubuzi wo ino jisubula atenga tayina kuba mukopi okuba mukopi kimenya amateeka era nsengo baddo chikola manya iba kugwirako ekiddako kijja kuba kibinyo genda kwe MK Video Center ensibuko yebina Uganda osubule sinema zino nenda la nyingi jeziri zemina Uganda atira sinema Eye china Uganda eri mukuta menya mateka eri mateka eino kubera ku bandi roll. Oze gano bigwa kati nyebe wanotebizwa. Kati yeyo nena gwe joli bobo ina library. Kumanya ba library abamu ndia ne mwifura abagezi. Ne musubula sinema te mutandiko kuba mukopi. Echo chimenya mateka. Cheswa. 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 Kati okuvale bacha mudde cheswa na agenda. Tadde mukulabikako. Atenga obudde bubuno. Bulinga ngo butandise okuziba. Mutamune mukumanyira manyira. Nene Boazi shirika ko eh. Oyamba ngaliko. Omuzimu. Ebayo family. Ngakana kasita katandiko okwogera ko kabaka fukide wako obuzibu. Omanyina gamye ntubule tulaba sinema zino. Tubako kye tuyiga. Oluusi tetulaba bulabi kunyumirwa naye tubako bye tuyiga. Kati obudde nga buziba. Naye singa nawe olimba obudde bwenda buziba awo olaba. Olubuto olukugulumba tonyega. Kakati enzikiza emala kwata bulungi mbu ate nkuwerekere mu koloni. Singa namwe mulimba. Singa agala kusala zike obudde obw'ekiro buno. Kati Bowazi amuwerekera naye amuwerekera ayomba. Umanye wafe erieru gero lugama mbu yegonzango omugizi wechiro. Engeri jaba agaru omuwerekera. Wa mgonvu ne uwe omuvuma.
kati bowazi wano wakwatidde senga senga na mamulimba obudde obw'ekiro buno lekako naawe ate gasooka kukubira simu naawe kati ate senga tokyogenda nayo mutoyi ati ntyayo gweberaawo wayonza sigenda abeera wano nga nindagwe kati tesigenda nobeera wano nga nindagwe senga naawe olimba kati bannakampala ebikuki ebibakoze bifayawudu bibakozeeko omulimu nesuzi bino biki ebitulumye bannange oba neno gyebiri olaba ekitundu ekisooka ekyakamaanya omuzimu gw'omunyaanya era nga Mustafa Kibirige y'omu kubakutuusaako awamu ne Mutebi Abdul Musisi Shafik mpozi ne n'abagala Fiona n'abalala ekironga waliwo agenda maaso n'okusala obwayi ku mabbali eri eno tulaba waliwo abalingiriza naye nga abaliza okulaba tebasumanyi oba balaba ani oyo ali awo senga naawe senga oludde wano ndabawo omuntu atulingiza senga wano waliwo omuntu zengenda kuleka kyokka tokiwagenze nayo ne bowaza ati awo waliwo abadde abalingiza senga naye guwabireese obudde ibuba buziba ogiranga n'omanya nti ekiro onaasala obwayi gira naawe vaayo tugende oba walidde biki naawe maaso n'olya olinga gureede otiya butiya buli akamusala maaso kaalya alinga gureede atiya butiya kati ekiraba ayina okutikkula kyokka atikkulira mu budde obukyamu ate toyireeti z'ebyalo ozimanyi abekyala azimba ennyumba eri n'abeera n'oluggya nga lukoma kuli kati ate toyebeera kuli eri kyokka gwe obwedda gwemperekere ovaayo tukanga nze ninga nga obwedda asala kojja maama nze ekigere kitandise okumukolako ng'omulimu bwe gutegeeza kitandise omukolako ng'omulimu bwe gutegeeza naye ko senga obwedde oli eri nabaaliwo atulingiza mu masanja kojja kati omanyi bagamba muno mukabi ye muno ddala emisana beeyiribya naye kojja engeri gyakaabye nnyo bowaazi kyamukwasa ennaku bambi naleeta akatebe kojja awumulizeeko wano ekigere kigere kino kyalwalidde malaalo olunaku lwajjo bwe babadde balwanagana ogenda maaso n'okuyimiriza abaana babadde batandika okusaawa akasaka akali ku malaalo akagambibwa nti waliwo ekinnya era ku sitooleza ekinnya ekyo mbu ekinnya ekyo we baaziika kamaanya era ogenda kukubaanise gwandekaanira ulira famire munjoga wa bulema ulira senga kakati gwani gwogenda okukuba olowooza oyinza kukuba waawe sikuwadde gwe waawe oyinza okunkwata lengera ekiri awaka embuzi nerinye ebbaati waggulu ekiri awaka kyo kyennyini bano abaana basimbudde ki yalinye ebbaati waggulu nekuba sawuti ekiri ebweru ekiri ebweru kyolengera fayiti eri ebweru ogiraba bas kale okulima amalalo situganye n'emikolo gye bakoze tetwaliganye naye nga basumuludde amasitaani ogenda okulengera ngaekiri ku kyalo muvi gwe nawe mpolampola ojja kunkosa mu kigere mpolampola kati bonna bona beekuŋŋanyiriza mu katundu kamu wano kojja waabadde
Koja. Kikeko. Koja wa msanzi wa nmugurumi we. Ichigere chibade chimua. Aina kabere inge we. Ize muendi chumutia. Kadi engeri jabade kabere ngalinye kumtwe koja natandika okwera banga Swazini gao. Ze wendi. Nze muendi mwekwate kunze. Mwena mwekwate kunze. Oba chichi chona chichiri. Mwali mulabye ko migere ja mangereza. Senata ejingu chijira. Nai na ushirika ko. Mpozi muri bakazi. Mpozi muri bakazi mutitira. Semuti anze wendi. Nai na ushirika ko. Ma yashimye. Ingabuchukwa kadere na zakitala tachija kudda mama echiwagala tachija kudda mwala zemupita boyisi amugamba chichi nakuita bichina mampita boyisi ngachikomye wao potenso ndini na potenso koja avamu ya potenso kati ina potenso senga tanala kudda yeba na cheso akuvale yagenze yakomye cheso akuvale bamkubye migo Galaba taa semi sana Tanada Nzenja kuwa nchupo Ana usirika ko Nina usirika ko Kumanyanya kuchukuba Nzesagale kumanyanya chikuba Nzenja usirika ko Katimucha agala nchileke oh. Wanchi wa kubi Susan Suri Nzenja kuchukuba Mucha agala nchibarekele Alasa nechino chona chona tasirika Tobo chitege, desidi kako, kaya utolika hangi. Ah, kati ya msiri sana yate kwa asiriza. Kati obunke kebuli mungu. Ingeri jebubela mungu. Simanyo uwa wina kubela atibu ilu. Wendi. Mpaka kumacha, niya kukuba. Komando. Ye wali. Kakati na wakugurukum. Newe unyoba na achirwanyi saati ya. Ya kuchikuwa. Halika berenge. Wendi. Wendi. Ya kuchikuwa shuna simuka. Tasirika. Senga weba ketuina msangu. Aha. Weba ketutu wange, bana wange, bala mwebaka. Mena mwebaka. Nize wendi. Yeko jawa wana wali. Chona chona chechiri Chia owa chitia Owa chitia Owa chitia Inja kuchi Okulengera Nenge mwerwe nuwerio Yesitekera Omukono Neguja Omukono neguja Omukono Eri abasu Mane yako Senga Senga omukono kujide Delega kuna anuka angula yako Omukono Obabu naacha, tewali amanyi. Ewe walu amanyi agenja ulo, agalu anagana. Kati obu nkenke buwe imunda, nebulinya. Obama inja. Obama inja munda bulinye, teri alimuno. Atasawa bude dirwe bucha. Kati olaba komando wa wakazi pata kazi akomyeo bibibyo ebintu ebintu kebya wakabyo bibino na ya wakanga busira bawo kikindi kochi alo oweda bamuzili ya waka yejeswa sentongo stanley jeswa magia Akomyeo awaka Kakati jukila tabali mungu Bali no kutia okwenye ulu Susan Go Susan Susani Si suvi na tuwaluwa izoku imu kaweye kwe sabambe kwe swasi wabitana Nga imu kajia guleo Chavada kudirisa lia senga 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 Senga, senga yenze cheswa Mgulia Mwizi baina kuwa wa na ye misana baba baina kuwa ye hirivya Nzengenda mugulila ye boazi
tomugulira geza nogendayo nga sigendayo betugendayo togendayo Cheswa Cheswa nebwiza mchokola kamazima dale we mtu nimwera kanga ndi bweru nemwera kane mugalawo nemu Bowazi Bowazi kakati avudde kudirisha ate tugenda okulegera waliwo mulala avaayo nga amufaanana mwenyini namufutula ekikumi banange atani oyo ebira katubisanga mukitundu ekyokubiri era batugamba nti watch out for party 2 kamanya omuzimu gw'omunyaja tosuwa ekitundu ekyokubiri abadde Mutebi Abdul Kibirige Mustafa Nabagala Fiona Musisi Shafik Sentongo Stanley Senkungo Ivan Birungi Victoria na Mutebi Sharifa na Basitu Julian Niziwadewo tosuwa ekitundu ekyokubiri nsigadde ndi mukibize badde nkutuusaako era nga n'ekyokubiri weekiri ojja kuba okifuna essaawa yona yona sinema zino zisanga wali ku MK Video Center Majestic Plaza Level 5 edduuka lya namba 8 oba okubakubira ku 0750 10 15 tusenkane mukitundu ekyokubiri era nga nakyo kibatuusaako tokisubwa